kibalama wayingirira mu bufunze nti katulete kibalama akleiminge ekibiina. Bwamala okleiminga ekibiina kitegeeza bwe tukijjayo eri ne tukinunula kigenda tuzze mikono gyani gya mpuuga. Ekibiina waliwo abalkati awo wennyini we twagalira tugjeyo amazima kuba waliwo watugambira nti gano mazima. Kati ffe tulaba ku mazima ago. So, waliwo ekiseera we kituuka n'aba nti ayina okugamba nti gano nga ayina okwongerako ka S. Naga nti gano si mazima. Gano si mazima. Ayina okutuukiriza ekintu ekyo ekyalina okukikola. Omuntu amanyi nti ddala byamuwasiga emazima omupiira. Kibalama ne TMC yonna abatwale wa Honorable Rebecca Kadaga. Omupiira n'olaba bwe gutambula. Kaakati okuva wa Honorable Rebecca Kadaga oyo direct abatuusa wa President Museveni. So kati ng'omupiira gulina kuggwaawo. Kati kasita kifulume ekyo bwe kiti. Isi n'ekifulumya bw'eti ng'akamu ekitundu bbiriyoni emu n'ekitundu ng'erinnya ku akawunti ya Dean.